zeekyuka okuva ku mirembe gy'abaminsane nga ku mirembe egyasookera ddala yayitibwanga Church Missionary Society, oluvannyuma n'ekyuka n'efuuka Native Anglican Church, n'oluvannyuma n'efuuka Anglican Church of Uganda. Ng'erinnya libukadde, obulabirizi bw'e Namirembe bwe bulabirizi obusinga obukadde mu nzikiriza y'ekikristaayo, so nga ne lutikko ey'e Namirembe y'esinga obukadde mu lutikko zonna ez'ekikristaayo mu ggwanga. Wadde ng'ezeekyuka okuviira ddala mu myaka egyali 1809 ekkanisa yasookera ddala lwe yazimbibwa okutuukira ddala ng'ennaku z'omwezi 8 November mu mwaka gwa 1915 ekkanisa ey'okutaano era lutikko ey'okuna lwe yatandika okuzimbibwa n'okutuuka lwe yaddaabirizibwa mu November wa 2014 okuyita mu nkola eyategula project. Omulabirizi w'e Namirembe awummudde, Right Reverend Wilberforce Kityo Luwalira gye yawomamu omutwe eyakunganya ensimbi ezisoba mu buwumbi obubiri. Lutikko eno ey'omutukuvu Paul e Namirembe ye maama w'ekkanisa zonna mu Uganda, Rwanda, Burundi ne Bonga Zaire kati eyitibwa Democratic Republic of Congo. Okusinziira ku Rosette Nakasagga akuuma ekkaddiizo ly'e Namirembe ku Rosso Center, obulabirizi bwali butwala amawanga agawerako nga kino kyakyuka ku mulembe gwa Leslie Brown, ono nga ye yasooka okubeera omulabirizi w'e Namirembe yasookera ddala mu mwaka gwa 1906 okutuukira ddala mu mwaka gwa 1906. Twalina obusabalabirizi obwawamu nga tulina Archbishop omu eyali atutwala, nga mu kiseera ekyo eyasookera ddala yali Lizzie Brown, eyabanga ssabalabirizi wa Uganda yonna era nga yabeera omulabirizi w'e Namirembe. Ekyo kyatambula kityo okutuuka ku mulabirizi omumisani gwe baayitanga Dr. Lezire Brown, eyali omulabirizi w'e Namirembe ng'era ye mulabirizi wa chacho, ye ssabalabirizi wa Church of Uganda. Ku mulembe gwe n'ateekawo ekiyitibwa obulabirizi bw'e Namirembe, ate ne wateekebwawo obulabirizi obw'e Kampala. Kwamanga abeera ssabalabirizi yabeera omulabirizi wa Kampala Diocese, si Namirembe naye Kampala Diocese. Ku kasozi e Mutundwe gye tusanze Canon Daudi Serubidde nga yayawulibwa mu mwaka gwa 1907 era nga yaliko omwawule mu parish okumala emyaka 15, n'abeera ku ddaala ery'obusaabadinkoni okumala emyaka 2, n'oluvannyuma n'abeera ddiini wa lutikko okumala emyaka 6, era ng'obuweereza abo bwonna okutuuka lwe yawummula abumaze mu bulabirizi bw'e Namirembe. Canon Serubidde agamba nti Namirembe ng'evudde ku busaabalabirizi obwawamu yafuna Leslie Brown nga ssaabalabirizi era omulabirizi w'e Namirembe yasookera ddala eyamalako emyaka 8 ku kifo kino era aliko byamujjukirako. Yazimba ofiisi y'obusaabalabirizi, ate n'azimba n'ofiisi y'e Namirembe oluvannyuma eya Namirembe Diocese. Nga Bishop Brown avuddeko, ekkanisa y'e Namirembe yafuna omulabirizi omulala Bishop Dunstan Nsubuga okuva mu mwaka gwa 1906 okutuuka ku mwaka gwa 1985 nga gy'emyaka 19. Bishop Nsubuga ye mulabirizi w'e Namirembe owookubiri, wadde nga ye mulabirizi w'e Namirembe omuddugavu eyasooka. Okusinziira ku Canon Serubidde, Bishop Nsubuga yali muntu atayuugayuuga kubanga ebiro bye olubiri lwa Ssekabaka Muteesa owookubiri bwe lwalumbibwa wakati mu by'obufuzi ebingi ddala, era nga ye yasembayo okubeera omulabirizi w'e Namirembe atwala ebitundu ebya Busoga, Mukono ne Luweero. Mu biseera bya Nsubuga Namugongo, ng'abakulisitaayo aba bulijjo we batandikira okumulaba nti nsonga. Kakati obote wajjawo Mmengo, abantu baagala okuba n'omuntu gwe bayinza okutunuulira nga omukulu gwe baliramu essuubi, ayinza okwogera. Ne bagamba nti ekyo kyagambye kyekyo. Twalina babiri, Bishop Dadistan Nsubuga ne Kadino Nsubuga ow'e Rubaga. Era waliwo n'enjogera mu kiseera ekyo abamu gye baagamba nti Mmengo yasigala Namirembe. Omulabirizi w'e Namirembe eyaddako ye Misaili Kauma okuva mu mwaka gwa 1985 okutuukira ddala mu mwaka gwa 1994 nga gy'emyaka 9. Canon Serubidde atubuulidde nti Bishop Kauma yali mubuulizi wa njiri Kayingo era nga kyekirabo Katonda kye yasinga okumuwa ng'oggyeko ebirala bye yakola ebitalabika na maaso. Kauma yabuulira enjiri nga bamumanyiko kimu nti ono omulokole waffe. Ye yabuulira nnyo enjiri ey'okulokoka ku ludda ekyala nti yali evangiriko ate yali pastoral. Yayamba nnyo mu kumaliriza Synod Hall. Omulabirizi owookuna ye Bishop Samuel Balagadde Ssekkadde okuva mu mwaka gwa 1994 okutuukira ddala ku mwaka ogwa 2009 nga gy'emyaka 15.
era okusinziira ku kanoni Serubidde Bishop Sekadde yakola nnyo omulimu ogw'okubuulira enjiri wamu n'ogwo ogw'okusumba abantu n'okubazza eri Mukama Katonda wabula nga mu byonna yali amanyi okukola okusalawo okw'amangu yali amanyi okusalawo nga tinjaga nti oba bina babiri naye ti ekyo kati kiri era nga kijja kuba bwe kityo nga bwakisazeewo tiyali awo Sekadde yali amanyi okusalawo kwegamba obukulembeze bwenyinza ogamba nti he was well organized ng'enjiri agibuulira ne development waliwo ebizimbe ebirala ebyagundi ebizimbe ebirala eby'ekkanisa ekkanisa mwefuna ssente omulabirizi we Namirembe owookutaano ye Right Reverend Wilberforce Kityoluwalira okuva mu mwaka ogwa 2009 okutuukira ddala mu mwaka ogwa 2023 nga gy'emyaka 14 gy'amaze ku kifo kino akoze ebintu bingi ebiwera ku mbulabirizi bw'e Namirembe omuli okubuulira enjiri okuzimba amasomero ku mulembe gwe okuddaabiriza ennyumba ey'omulabirizi w'e Namirembe wabula ng'ekinaasinga okumujjukirwako kwe kuddaabiriza lutikko y'e Namirembe n'etuukagana n'omutindo gw'eriko kati ng'ayita mu nkola gye yatuuma Tegula Project okuddaabiriza kutera okubaawo naye ku mulembe gwe okuddaabiriza kwali gurandi tekibangawo naye okuddaabiriza okw'amaanyi akukolebwa ku mulembe gwa Luwalira gamba nga fulowa bagikiramu terazo okuddaabiriza kuli okwaliwo gali matofaali ngaago nga ge gali ku fulowa n'ebizimbe okuzimbwa mu masomero omulabirizi azzeeko ye Reverend Canon Moses Banja atuuziddwa olwaleero ng'omulabirizi w'e Namirembe ow'omukaaga wakati mu nkuyanja y'abakkiriza n'abagereka Suvia Najinda abakungu okuva mu gavumenti eya wakati abasumba ab'enjawulo n'abantu abalala nga Bishop Luwalira alangiridde nti agenda kuwummula abakkiriza baasuubira nti erinnya ly'anaamuddira mu bigere lyakwanguwako okulangirirwa wabula kino si bwe kyali oluvannyuma lw'obumulumulu obwetobeka mu kufuna omulabirizi w'e Namirembe omujja Kanoni Serubidde wanawasabidde waakiri etteeka mu kulonda omulabirizi omujja likyusibwe kyono yawummudde naye omukolo gwe gumuti awadde omugore wabeerawo ani due influence kyagala Bishop agenda n'amala okuwaayo omuggo n'agenda omulabirizi w'e Namirembe omujja Bishop Moses Banja atuuziddwa olwaleero agenda kumala ku kifo kino emyaka 6 gyokka nga mu Okitobba wa 2029 omulabirizi Banja ajja kuba awummula oluvannyuma lw'okuweza emyaka 65 egy'essalira abaweereza mu kkanisa ya Uganda entukuvu era ebuna wonna gye bakomako ku buweereza Stella Nandawula Sendagire BBS Terefayina Ageesigika.